tufumbiriganwa kukola ki Kufuna mirembe. siwe kiri No. omusajja omukyala ayagala mirembe n'omwami ayagala ki Mirembe. siwe kiri No. wali obaddeko ku mukolo ne gukunyumira bukyobeerawo okulako kwonna twabadde ku mukolo waagundi gwatunyumira tokifunangako Naye nkifunyako se. naye okimanyi nti omukolo okunyuma wabaawo ebifudde nga byo bifiiriddwa n'obulamu Kituufu. ng'omukolo okunyumira enkoko ziba zafudde n'ente baagisaze ne pasipalamu bamulingiridde afudde n'emiti waliwo gye baatemye ne gifa bateekewo tenti gwonaatuula Kino nali nkirabyeko kkosebo. waliyo kirabyeko kati omukolo okunyuma wateeka okubeerawo ebikola ki ebifa gwani yakugamba nti bw'obanga gwe tofunye mirembe omukyala ye tagifunye ayinza okuba nga emirembe gye nafuna ekisajja ne bwenkivuma alhamdulillah tekinkuba onfuna kati ye ku saidi eye ng'afunye emiti kagabwoga nti okufumbirwa tunoonya mirembe si gwe wekka aginoonya naye aginoonya kati oyinza okusanga nga ye kyeyayagala afune ekisajja kyasobola okubonyaabonya nga tekimuddamu era nga bakuloga n'olwekyo koganga kyamutwala ku ddogo alo era yakimanyi nti musawo waakola nnyo kubanga tomuddiza luyi kakati yafunye emiki kati gwani yaga nti okufumbirigwana tunoonyamu mirembe ku saidi emu yokka. The question is wafune zadde ani yagani mukyalo obo yali azaala gwali osanyuka kubanga tosanyuka gwenga muli osanyuka ngenda kufuna ezadde nfune ezadde naye yali takaaba ng'alina kukufa okuzaala kufa ye pain eddirira ey'okufa gw'osanyuse eno yaaleyo akola ki akaaba no. It's a sweet pain, please. It's a sweet pain. Okuzaala si sweet pain. Era Katonda aga nti asitula olubuto ng'akola ki? N'aluzaala ng'akola ki? Singa tugenda okusoma kuzaala. Si sweet pain. Si sweet pain. Ekyo kirala olw'omubbi bamukuba n'azirika bamutwala ku kitanda n'abeera mukoma n'addayo nabba ng'oga nti emiggo gy'obubbi sweet pain. Oyinza kyogera andi seeka wange okufuna emirembe si ku saidi emu eyo bw'ogyogera kubanga naye kati yayinza okuba nga agifunye. That is number one. Number two, tunoonyamu mirembe kutebenkera ani yakugaa nti bagamba gwe omusajja oyinza okuba nga omwana yagenda ogifuna nga abazadde bange bali wamu teri mwana atawangaalira mirembe nga abazadde be bali wamu. Emirembe leka gisiba ku gwe wekka gwe bola nti abasirikale batukuma balina emirembe bo bali mu nnaku basuze mu mpewo gw'oli mu nnyumba ofuluuta. So kati emirembe kagisiba kuggwe mukazi ayinza okuba nga yagifunye nga gwe oyinza okuba nga gwogifunye wekka nga ye tagifunye. Yes, osobola okubeera n'omukazi n'omubonyabonya nga tavaawo n'osamba n'okuba siba kiri mukazi wange mpa emirembe ne bwe ndikuba abasajja bedda ng'aleeta n'omukana nga yali mwalire n'amwalira siba kiri ng'omusajja alina emirembe tatya naye gwe otya okubasuza mu disitulikiti emu disitulikiti enamba emu kati emirembe tekitegeeza kufuna kyoyagala si bwe kiri. Okimanyi nti biologically seeka jangu tusomesa omusawo njagala ku kibayita emirembe si gwe okufuna kyoyagala no musawo tewakisomaako gwewama nti omuntu okubeera nga olubuto lwe temuli mmere biologically bwabeera emirembe nga takkuse ku bwegeera naye abantu abasinga twagala kukutakola ki eri omukolo gwanyumye tuwalidde ne tubwegeera omusawo ng'aga nti abo nno baafudde. Emirembe tekitegeeza kufuna gwe kyoyagala waliwo emirembe okubanga okufiirwa gwe kyoyagala gy'emirembe
nibaga nti okufuna emirembe okugulu kuno tukusaleko ng'ate wagenze mu ddwaliro kujjanjaba musawo naga nti okufuna emirembe okugulu kuno tukoleki era nga bwekusigalako osobola okufa. Yes, emirembe kikitegeeza nko okufuna gwe kyoyagala. You may lose it. Ogenda wadde ntizaga erinnya tulijjemu oga nti kangenda nzijanjaba amaanyi naga kalitire ddala okitegedde. Kati emirembe ssebo tegiri ku ggwe wekka, abaana okulaba nnyaabwe nga bali awo naye mirembe. Era kasito njagala mukimanye nti taraka certificate ya bwa orphan kasito omukyala taraka abaana bafuba buli mwana wa bafuuse half orphan kuba atomu access nga womwagalira either amukulekedde oba agenze naye abanga orphan tayinza kubeera n'abazadde babiri ng'abalina bw'ati either alina maama oba alina ani. Kakati the issue mirembe kiretaaga tumale okitegeera, tekitegeezanga gwe kubeera mu comfort zone kyoyagala. Mirembe kiba kitegeeza kubulwa, maybe gwe kubulwa kyotaye obugaga mirembe oba azabu okusinziira kugenda yeko mirembe. Obugaga si mirembe ayira kyo kiraba. Yes, kati akumulidde kati ate gwe olaba nga mufu ddala bali balairi